Bibi yanto kumura sikutuka kakati kumunya mpuliriza tugenze mudungu nge gwange lyarasha olwalero wirutukide limaze okuvayo okulabula lirabudde amawanga agegatta mu mukagu gwa nato ate ne nato okutwaliza awamu ndi tebaddamu okubuuza singa banesanga nga waliwo ababa today olulira olutalo gye tulaga singa rasha singa nato bamemba bayo banesanga wakati mukatu nga waliwo ababa today wakati mukutambuza ebyokulwanyisa ebiva mu nsi ezenjawulo nga bigenda byolekedde ensi eyeddwanire ya Ukraine tebeebuuza bategere butegeezi nti oyo agenda kuba Russia yagenda kubanga ababa today Russia ebigambo bigiyitiriddeko olw'obungi by'ebyokulwanyisa ebiyingira obutereevu mu ddwaniro ate jjukire mabega wo nanzi ze nkutegeeza nti Russia ebadde ejjeera ajana nega ndi bannange ebyokulwanyisa bye muyingiza mu ggwanga lino lya Ukraine bigenda kuvaako akabasa biyinza okuleeta endooliito sinakindi ne bivaamu ebyeru maka ebyazaalira ku ttale anti oyo ye ssematalo owookusatu ekyo nno kale kibeera awo naye ssematalo alimu omukka ogwa nukiriya naye mubuuzeeko abaali bamulozezzaako buuza ku mawanga mu ssematalo owookubiri amawanga omuli Japan naye abafaanana bwe batyo abaaloza ku mukka gw'obutwa kakati nga Russia ebaga nti naffe wano omanyi bw'otigaatiga ekitanyi okizaaza emize kakati mutulinnyeeko nnyo ebbanga lyonna tubabuulidde tetwagala kulaba nti ensonga eno yeeyongera mukakkanye amalala tusobole okulaba nga naffe tufuna we tutandikira okumaliriza olutalo luno naye amawanga ag'omukago ogwa nato babaddenga abafuuyira endiga omulere kubanga ebbanga lyonna tebannaba kussa mukka bakyagenda mu maaso nga n'ababadde bakyasembyeyo bugwanga lya Bungereza olwaleero we lutuukidde nga lyakalangirira miliyoni dollars bisatu mu nsanvu n'okusoba nga zino zigenda kweyambisibwa okugula ebyokulwanyisa ebyomulembe bigende byeyunge ku ebyo ebyaweebwayo edda mu nsi eya Ukraine bikole omulimu bafutize eggwanga erya Russia kakati Russia egenza okulaba kubanga waliwo ebyokulwanyisa ebirala ebivudde mu mawanga gano Amerika Bungereza Germany byayingiddwa olunaku lw'eggulu kakati ministry eya defense mu nsi eya Russia nega ndi bannange temwebuuza singa mulabanga tubakubye tetugenda kati kuddamu kulinda mbu ate tulinde bituuke mu sitowa kubanga gumunya mpuliriza ensene ya Ukraine yetoloddwa agayanja aganene ate nga amawanga g'abazungu mu ngeri y'okwanguyirwa okutambuza ebyamaguzi n'ebiteretebwa n'ebifuluusi era mu buli ngeri yonna ojja kweyunga kulyanja libulaka si waliwo as of sea ogenda okiibiriza okakana ngaoli ku Mediterranean Sea eyo yonna Russia nakubuulira nti erina obusobozi obusobola okwata empenduzo n'ekiibiriza n'egenda esisinkana ekyombo kyonna sayidi eyo n'ekiwutulirayo kakati ebagaye nti bannange situgenda kubalinda kuteeka byakulwanyisa ebyo mu masitoowa materekero we tukusanga ne tuteebereza nti ekituufu ky'oliko kyakutambuza byakulwanyisa era obitwala obitambuza obitwala mu ggwanga erya Ukraine awo omusango we gusalirwa kakati abagoberera ensonga ne batunula ne bagamba nti kakati oyinza okubanga gwe Russia nga okubye tugeze emmeeri ya Amerika ng'ebadde esolesa ebyokulwanyisa ebitwala e Ukraine naddala ng'olutalo gwe walutakula n'olutandisa n'olutandika kakati n'obakuba ne bakuleka kubanga ebbanga lyonna amawanga gano gabadde gatya nnyo okulumba eggwanga erya Russia mu buliwo bwenyi ku bwenyi nga batya okwoleseganya obwanga nakubuulira nti wabaddewo ekyafaayo nga kinene olw'okuba nti America super power nga ne Russia ono munene y'omu ku abo aboogerwako ku nsi mu by'okulwanyisa n'ebyokwerinda yagamba tetulina budde era tetugenda kukikola
kubanga singa tuoleka tuole seganya obwanga ne gwange lya Russia oyajja kubeera semataru owokusatu. Msajja Joe Biden yali ayogera mu ngeri edulingo lutalo lutandikiriza akyasa agamu mu bigambo bye yali ayogera. Kakati singo lwa lero baba nawuza ne baba takula ne baba kubira oba meri ebadde yetise ebyokulwanyisa abatunuulizi b'ensonga bavudde nga nti banaazinga mikono buzinzi oba tuyinza okulaba nga nabo bazizaayo olwo baba tebalumbaganye ekyafaayo kiba tekikoleddwa eri likoda eba tesaziddwamu nti tebalumbaganangako. Kakati awo tukyalaba ebintu bingi nnyo ebyolekeddwa okuva mu lutalo luno kubanga ekifaanana ku nteekateekeeyo kwe kubeera nga eggwanga erya Russia luli libadde nga lyogera nti Amerika ne banywanyi baayo kituufu kubanga Amerika y'omu ku bakulembera omukago guno ogwa NATO. Naye olwaleero bwe boogera ministry eya defense eyogedde nga sebe ebigambo ebitaddewo ebikakasa nga nti NATO ne bammemba baayo ekiregeeza nti luli nate badde ng'esinziira mu bammemba baayo okulumba eggwanga erya Russia nga yeerimbise mu Ukraine. Naye kaakati okusinziira ku bigambo ebijja biyitiŋŋana n'okuba nti bakkiriza nti kale bw'aba ayina omuko ogwa nuclear agusindika agute tebatidde tebajja tebaakalaba namwandu ayonsa aga nti gusindike tulabe. Kakati waliwo abalowooza nti embeera yanditaamuuka naye waakiri Russia yeerabudde nti tetugenda kwekweka tugenda kubakuba kubanga ennaku zino zonna wadde ng'ebyokulwanyisa bya Ukraine bibadde bikubwa mu ngeri eŋŋenderere naye nga babirinda ne bituuka ku masitoowa ku materekero ne babirinda era Russia n'evaayo kubanga ajjukira kine badde ekikubira mu ngeri yateeka lyayo yayogera ng'ejja nti tugenda kwambula ggwanga lya Ukraine ebyokulwanyisa bye lirina kati ne bwe badde ekuba enkambi ne bwe badde ekuba etterekero ery'ebyokulwanyisa ng'era esigala mu kawaayiro ako twajja kunoonya bino bye biviirako obuzibu ne babikuba era ebyokulwanyisa bingi ebigambibwa okuba nga byava mu Bungereza eyo byaweebwayo eggwanga erya Amerika n'amawanga amalala gaze gavujjirira Ukraine ebyokulwanyisa babadde bijja bikubwa lwakuba nti amawulire gano galina engeri gye geesulika ne gaba nga Russia bw'abaako ky'akoze ekimuyitimula oboolyawo tegakyogera bulungi kakati ne bw'abadde akuba ng'era abanga aloopedde omuganzi mu kizikiza naye nga mu butuufu kisigalawo nti waliwo ebyokulwanyisa eby'eggwanga erya Ukraine ebiriweereddwa ab'omukago gwa NATO ebibadde bikubwa ne bisaanawo. Waliwo n'ekiseera we kyatuuse mabega awo ojjukira we nakugambye abasajja abalwanyi abo aba Azov n'okutuusa kati abakyawagamidde abali mu kkolero ery'ebyuma mu kibuga Mariupol nekituuka ekiseera nga mazima ebyokulwanyisa bibaweddeko era abatunuulizi b'ensonga awo we baasinziira ne bane ne bo wandibadde ggwe ng'olwana nnyo ngwe n'omutima ogwagala ensi yo oguyina toyinza kukwata luyino olukubisa omusajja akutte emmundu ebyokulwanyisa byatuuka ne bibagwako olw'ensonga nti emizinga n'emmeeri za Russia zaali zibikubye nga zibisaanyizaawo kakati akakodi ako bwe baakaguddemu ne batandika okubanga bayina engeri gye babireetamu ne bituuka ekituufu bituuka naye Russia bagambye nti tubalaba era wonna we muyitira tumanyiiwo tugenda kuziga nga bwe mujja nga bwe munajja nga bwe munaatuuka tubakube nga temunaba kutuuka. Kakati awo olutalo luba lwongedde okuva ku ddaala erisooka ligendere ddala ku mulundi oguddako olufa abatunuulizi tuba tutunula tukutuuseeko bye tulengedde nga tweyambisa gaalubindi yongera nno ziseeseetula kubanga ensonga ekyaliwo ku mulunya mpuliriza eyo nga tuvuddeyo njagala kukutegeeza tulwalira amawanga ag'omukago ogwa European Union gali 27 gatuula bufoofofo okulaba ensonga nga bweyinza okubeera basobole okutuuka ku ekyo kyebagamba nti kyebateesa okubaako okuvaako balabe ekinaddirira. Ennaku zino zonna amawanga ga European Union gali mu kweteesa era nja kukugamba nga nakugambye ne gye buvuddeko emabega nti wadde nga bateesa waliwo abakulu amawanga agaganye okutuula awamu naba 27 batuuke ku kintu kimu era bwe buzibu bwe muziziko gwe basisinkanye
nakubulide ku gwanga lya Hungary ne nkubulira ku gwanga lya Slovakia chokanga waliyo ne mukuru wabwe Germany Germany we batukiddo kugenda mu nchike zifanana ngaluno olugendo okutuula olwalero lwebatekateko kutuuza era we bavudde bayise ekiragiro Germany bagenda okugenda mu ntekateke eno nga bakimanyi ndi Germany yomu kubazibu abatagenda kukiririzaawo kugamba nti gwanga lya Russia balitekeke envumbo kome kome akiriza amawanga gana amakumi abiri mu omusanvu okugulana ne gwanga erya Russia naddala ku nsonga za oiro omuva amafuta Germany yabetoliza ne batambula abamubuulirira ne bamubuulirira abogerezeganya naye ne boogerezeganya naye era we butuukiddwa olwaleero yabadde amaze okuvaamu ebigambo nti kale ate tunaaganira wa demokrasia w'abangi kye bagamba kye tunaagenda nakyo naye nga siffe tuteredde newankubadde nga tusobola okutwazaayo ennaku ku mafuta ge tuyina naye situli bulungi nnyo kyokka bwe munaaba kyekyo kye mwogedde tujja genda n'ekyo musajja wattu musajja mukulu ne Hungary ne Slovakia bonna bavaayo n'okutuusa kati be bakyasibye ensonga eno wadde ng'egenda okuteesebwako olukangaga luwanvu luboobooyirwe nnyini oluliko ebyo bye baagala okuteekako envumbo naye bano bagamba nti mazima ddala tekigenda kusoboka bo bagenda kusaba waakiri baweebwa omukisa baleme kubeeramu ebyo ebinaasalirwawo naddala ku nsonga z'amafuta kakati wakati mu kweteekateeka ngenda kukubuulira bukyamawanga ga Europe ganaabirimu omusanvu gateekateeka okuba nti gasalako Russia mu nsonga ez'enjawulo era envumbo zine ziteredwa ku Russia tezigirese mu ngeri nga bwe zaagisanga newankubadde omukalukalu tajja busera bekamuyiikiranga nti akantuuse wenjagala naikanjokyeza wenjagala naye ekituufu kiri nti eggwanga lya Russia likonvubiddwa nnyo envumbo ezaaliteekebwako okuviira ddala ng'olutalo luno lutandika ng'ennaku za omwezi 24 omwezi gw'okubiri ogwayita abantu obulamu bwabwe bwakyukira ddala era bukyuse ebigulwa tebirabika kyokka nga n'ebiriwo bigula busanga ensimbi rabi ey'ensi eya Russia yanaabuuka ebula nakwenkana ensimbi kyezisinza okunaabuuka enaabuuse kubanga dola ezandi zibadde zigifuula ey'amaanyi abazungu bangi ensi zaabwe tezikyazitwalayo ate nabo ne beefuula bassebo bakankada ne baveeraawo nga nabo beewulirira mu nnaku yaabwe gye balimu ne batuuka n'ogamba nti anaagula amafuta ewaabwe yeeyambisa ensimbi yaabwe oluno eddemu omuzinzi kakati ekyongo kitadde ku bbali obulamu bw'abantu nga butambudde mu mbeera efaanana bw'etyo Russia tesigadde nga bw'eri naye nga nkubuulidde nti envumbo eno seeti ya mukaaga egenda okuteebwako ng'era mu seeti eno okusinziira ku mukulu akulira jala akulira omukago guno ogwa European Union von Leyen ategeezezza nti ensonga gwama bagikutte sayidi zonna olw'ensonga nti baagala Russia ereme kuddamu kubaguza yadde otufuta otutona ennyo bwetu kyotwasa tadooba kubanga baakizudde ensimbi ze bawa Russia zigiyamba ate kugula byakulwanyisa n'egenda ekuba nga bweyeweze okuba nti egenda kukuba ebyokulwanyisa eby'abazungu ebireetebwa mu ggwanga erya Ukraine kakati ekyo bagambye nti tebaagala kuddamu kubeera nga bagula amafuta ku nsi eya Russia waakiri ensimbi zaabwe bazisigaze era mu lukangaga luno mulimu nti banka emanyiddwa nga Sabebank eno ya nsi ya Russia banka nnene nnyo era ebyenfuna ya Russia bitambuliramu waakiri ebitundu nga 37 ne banka endala 2 bagenda zijja mu system ekolaganyisa banka mu nsi yonna nsi ezi z'abazungu waakiri bagijjemu nga yote kyasobola kuba memba wa Swift system ebajita Swift system kakati banki ezo wagenda kuzijjamu olwerukangaga lwebyo ebyagala okuteekebwa mu nvumbo muno kakati era bano bagambye aba European Union nti radio stations n'emikutu egy'ebyempuliziganya egikulemberwa mu ggwanga erya Russia nga ja government yeyo state owned najjo esatu gigenda kuteekebwako envumbo nti kubanga bano
bebaba debatembe tensonga mungeri ya chifura nenge bwechibe range chigambo bagamba bobo ogera bi hakati banu nabo state media azisatu tezigenda kudamu kubanga zikolagana na amawanga gano aga Europe tebakomye ku ebyo nakandi abantu amakumi atano mu munana nga kuno kuliko abasajja abadumira olutalo naddala mu kitundu ekye Kiev ne bakola ebyambyone mu kitundu ekye Bucha mazima bano nabo babagenda bateka ke mvumbo ezitalabikangako nga kwoteeka n'omusajja omukulu akulira ebyeddiini bamuyita Siriri Patriarch yandi baddenga omukulembeze w'eddiini mu nsi eyerasha Patriarch Siriri ono naye bagenda kumuteeka ke mvumbo zaatawuliranga ko olw'ensonga nti ebbanga lyonna abantu bonna gye babadde bawagirira nti olutalo waakiri wabeewo okuteesa nga Siriri alagira Putin n'okumuwagira nga nti tozikiza tambulira awo w'otambulidde kyekyo kisaanidde kakati gwe mulungi ampuliriza ebigambo ne bibanga bitabuse bw'ebityo envumbo zino ez'omulundi ogw'omukaaga bwezi tyawo we zituuse bino bagenda bituukako olwaleero naye nkubuulidde waliwo ensi Slovakia ne Hungary zo zaagaye nti bazisonyiwe tezigenda kwetaba mu lwekobaana olwo okulaba nga zituukiriza bino kubanga zo n'okutuuka olwaleero tezisobola kwesobola mu nsonga z'amafuta mpozi omwaka ogujja we gunaatuuka awo zijja kubeegattako naye abatunuulizi b'ensonga zino batunudde ne baga nti waliwo akawaayiro ke tutalabamu ke kawaayiro akannaakyo gaasi omukka ogwo ogweyambisibwa bwe babadde bakola olukangaga luno omukka tebagutaddeemu gaasi tebamutaddemu kubanga nti bakizudde tewaliwo kye bayina nga kisobola okukola ng'omukka guno omukka guno gwa gaasi Russia Katonda yakwasa ebiri n'ajiwa amafuta n'ajiwa ne gaasi era